Kurom kagoluwedde Stephen Kiprotich yayingira mbyafaayo bwe yafuuka omudduso ow'okubiri okuwangula omudaali gwa Olympics, ate omwaka oguwedde n'awangula omudaali gw'ensi yonna mu misinde gy'okwetoloola ebyalo egimanyiddwa nga marathon gya kilomita 42. Omwaka oguwedde ogwa 2012 mu kibuga London ekya Bungereza, Kiprotich yawangula zaabu mu Olympics, ate omwezi guno yawangudde era zaabu mu misinde gy'ensi yonna egy'okwetoloola ebyalo egyabadde mu kibuga Moscow ekya Russia. Era oluvannyuma lw'okwanirizibwa mu kitiibwa ku Mmande ewedde nga bwe kyali omwaka oguwedde nga London, leero mukulembeze w'eggwanga amukyazizza maka ge lwakituula ne baddusi banne. Ku baddusi 12 abakiikirira eggwanga e Moscow, omukulembeze w'eggwanga abawadde obukadde 12 nga buli muddusi agabanyeeko obukadde 10 ezabuliwo. Kiprotich ku bukadde 10 bamuwereddeko n'emmotoka empya ttuku eya Pajero Mitsubishi nga kuno bagenda na kumuzimbirako ennyumba ne bazadde be babazimbidde ennyumba. Babakungu b'ekibiina ky'emisinde mu ggwanga ekya Uganda Athletics Federation bakuweebwa $36,000 eza Uganda bwe bukadde 9,25 okubayambako mu kutegeka emisinde gy'ensi yonna egya Africa Cross Country Championship egy'okubeera wano mu match w'omwaka ogujja. Era omukulembeze w'eggwanga agambye nti essaawa yonna omulimu gw'okuzimba ettendekero ly'emisinde Kapshora gwa kugibwako akawuuwo nga lya kuyitibwa Kiprotich High Altitude Training Center. Omukulembeze w'eggwanga alagidde nti buli muddusi anaawangula omudaali gwa zaabu mu mpaka ez'enjawulo wakuweebwa ng'obukadde 5, ogwa ffeeza obukadde 3, ate aleese ogw'ekikomafuna akakadde kamu. Because just as it was 12 months ago in London, it's going to be gold for Stephen Kiprotich. He becomes only the second man in history to win the world title and the Olympic title and hold both accolades together. Uganda's first male world champion is Stephen Kiprotich, the race of a champion. He's done the double in the hardest event of all. We're chasing behind, De Sisa coming in now.